Museveni ne Alien Skin bali mu kukukuta muwulira ebintu Alien Skin byatera okwogera nti mu December agenda kuumula music si byakusaaga batutte bali mu kuteekerateeka Alien Skin bo bamanyi waliyo okulonda 2026 bateekateeka Museveni ateekateeka Alien Skin okumutaasa ku bavubuka ku ghetto ne ku internet ebintu bisatu abavubuka ghetto internet okubida ibatinga okubijja ku mulamwa ogwenkyukakyuka yatuteyo batuteyo ebiwandiiko academic papers za Alien Skin okutandika okumukolera ku processes zonna ez'okuyingira ebyobufuzi era betegereza nnyo enzija His Excellency gye yajjamu era batunulira obutambi bwe enzija gye yajjamu bye yakola kyovula bane fango ni forest yafulumiza bendera flaga era ni Alien Skin bagenda mukwatiranga flaga ya fangoni ate neyegwanga bannayuganda bangi bagezaako okufuuka Bobi Wine naye tebasobola kumufuuka bangi bakola nnyo okulaba nga batuuka ku ekyo His Excellency Kyagulanyi Ssentamu kyali olwaleero naye tebasobola kufuuka ekyo kyali kubanga basooka kulaba nti Bobi Wine bannayuganda bamwagalirayo mu music we bwe yasala eddiiro okuva mu music nayingira ebyobufuzi ate kyamwanguyira nnyo okugula obuganzi bannayuganda kuba olwedde bali bamwagalira mu music biki ebyayagaza His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine yali muyimbi ng'ayimba ku nnyimba ezikwata ku munnayuganda ng'ayimba ku bizibu ebiruma bannayuganda okutuukira ddala ku bantu ba wansi bwe yasala eddiiro n'agamba nti nze ndaba byennyimbako bikoma mbigambo naye Museveni tasobola kubikyusa kubanga tumulaga eggwanga bwe lirina okubeera naye balemedde mu nfuga ey'okutulugunya munnayuganda kirabika tebajja kusobola kubikyusa n'olwekyo tukome okubiyimbako obuyimbi yessaawa naffe twekwatiremu Kyagulanyi Ssentamu yasalawo n'asuulawo music we n'asalawo n'ayingira ebyobufuzi nti byabadde ayimbako abikwateko obukwasi era bw'atyo yasalawo n'abuulira abavubuka nti kibakwatako okulwanirira ensi yammwe omulaba ng'egenda n'agamba nti buli muntu olina eddembe lyo okwesimbawo mu byobufuzi by'eggwanga Uganda bw'olaba nti olina obusobozi era bwe batya abangi bava mu music ne beesimbawo era kati ba MP bangi bava mu music ne beesimbawo ku bwa kansala era gye bali n'olwekyo Kyagulanyi Ssentamu kye kimufudde ow'enjawulo ku bakulembeza abajja babaawo ku opposition nti bo bwe bajjanga mu by'obufuzi okwesimbawo beerowoozangako bokka na bokka naye nga tebabulidde munnayuganda nti wadde nze neesimbyewo naye naye obuvunaanyizibwa bwo okulwanirira eggwanga lyo naye obuvunaanyizibwa bwo okwesimbawo n'ovuganya ku kifo kyonna ky'oba osobola kakati bantu bangi bagezaako okwagala okufuuka Kyagulanyi kyali wabula beerabidde nti kiri yakikolerera kuva mu music njogera bino nga Alien Skin yagezaako okuyimba asobole okulowooza nti anaafuuka Bobi Wine kye yali ng'akyali mu music kubanga naye yali mwana wa ghetto ate ne Alien Skin naye munna ghetto bwe yagezaako okuyimba n'alaba nga bannayuganda bamuwadde omukisa bamuwagidde n'atandika ate okuwalampa abakulu abamusinga bannayuganda ne bamugamba ffe twakuwanika okufuula ky'oli olwaleero tojja kumera malala bwe batyo baamuta n'agwa wenjogerera ali ku ttaka mu kubeera nti ali ku ttaka anoonya kamubaaka ate kakati mu kunoonya kamubaaka aginoonyeza mbyabufuzi nti ayagala afaananeko His Excellency Kyagulanyi Ssentamu waali olwaleero ku levo y'obwa pulezidenti buli wa ghetto yamuyitanga kibanda olwaleero amuyita pulezidenti ndi kati noono naye ayagala aba ghetto abamuyita kimenke gye bujja batandika okumuyitako pulezidenti yenkanenkane ne Robert Kyagulanyi Ssentamu ebitiibwa byaliko bw'ati alangiridde nti mu December w'omwaka guno gwennyini w'akomye okuyimba ayingire ebyobufuzi dayirekiti twebuuza nti anaamalako oba tubirinze kubanga era weetuli ekyakola Kyagulanyi Ssentamu kwalikola linnya lye ng'alikola olwakuviira ddala wansi ku munnayuganda asookerwako anyigirizibwa wabula Alien Skin erinnya lye alitandise wano dizimba mwaka gumu gwokka ayagadde okuwalampa yenkanenkane Kyagulanyi Ssentamu akoledde emyaka n'emyaka.
Ngabala vya kubibonyo wabonyo Musa vya zabagama katile kanzile yo mugambi bwaba asaga katile nginda gina mugambi yungkube gina kutu nyange elimu omuzira na ya tenge elimu no muliro ni wakamba ye Musa na uru wacho tulimba ate nkube itunya atebe elimu omuliro wali omuliro kutunya munkuba mukama yali amazo gamba Musa anti nkufude katonda mumaso ga farao byonna byagala omugamba bimugambe byonna ngambo mukola byenjo mukola enkuba netonya omuzira ne gukuba omuzira gwasoka ne gwanga temuli munkuba omuliro Israeli nayo ne ulirange evimba ne manya te ina katonda omulamu mukama agenda balaga ebintu byetu bagamba nga mubi wakana mukabe naye nga mubi tegedde waliwo bye mugenda okumiranga empeke nga mwagana nabagamba bwe munagana mu byemirembe mujja bimiranga empeke atenga lwaki nedda lwaki wawulira abamu mukama jabba twala mu nyumba y'omubumbi musomenga mulabako kati mukama agenda balagira ddala ani abaddajja ababba kubanga mwali temumumanyi n'amutugamba ne tujja ne tumubagamba ne musigalanga muganye ne mukakanyala emitima nga naye akakanyadde kati kaababbe mwali temumanyi abatta nga mulowooza ADF nga mulowooza koni nga mulowooza batemi babijambiya ne tujja ne tubabuulira abatema ne mugamba nawe mulika baabaana balimba ate kati ate omupulezidenti ate atuteme gulaba bisoboka tasobola kututta kati mugenda kakasa nti Museveni ne paramenti bulijjo be babatta poliisi ya Museveni n'amagye mulimu abatemu ababatta bwe twali bagamba nomugaana mukama agenda batuusa nga mwenna bannayuganda mukkiriza nga mulina kukolayo ekintu kimu kusituka kukola kye mulina okukola ky'ovulaba nze revolution ya Uganda temmenya kuba weeri njiraba njimanyi ne weeraga ndabawo nijje neggwekereza nje manyiyo kale kansooka enzigyawo bino bannayuganda bwabayo ekivulu kyonna e Uganda wonna wali ekivulu naffe tugende tufune ku ssanyu muwulidde naffe tugende tusanyuke nabo naye nga bwe tugenda bangi tutandikira awo tusobole naffe okuwamba Kampala mu rabado style bannayuganda tugende tusabe mu makanisa tutwaleyo ensonga zaffe mu makanisa mu makereziya tutwaleyo ensonga zaffe bakitaffe mu Katonda bayitiridde okwewuguusa ng'abafuka banaaba badda mu nsonga ezitalina makulu eri eggwanga tusobola okulifundamu ate nga tetuyiye musaayiffe newankubadde kyotutandise okirowoozaako abamu kuffe tutandise okirowoozaako jjo yasajja mivule yabagamba n'abagamba abaana balina omuntu gwe bagenda osalako omutwe ne bamanya nti abaana bano bakirowoozezzaako ekintu kino ngira ddala kituufu tukirowoozaako buli awanaabeera ekivulu kyonna simanyi bato simanyi biki tugende mu bungi miliyoni 10, 12, 13 nga z'abantu tulemere mu kibuga Kampala tulemere mu Kampala nga tokyalina waayisa bimotoka tusobola okutuuka tuwumule mumotoka emipiira ne zituula mu makubo ne tulaba gatanka we ganaayita gatanka tulaba wa we ganaayita nga gajja otugumbulula mu Kampala nga zonna tuziwumudde ebitulize tusanga owumula neno n'owumula eri neetuula neno neetuula neegira bweti n'olaba Kampala bwakwata jjaamu ne tutambula nga tewaliyo yadde agamba nti woweyi nga tewali tanka weeyita kale mwe bannange mbabuulira buli kimu kye twetaaga mukama yakiteekamu ffe muno bw'oba weetaaga tanka y'amagye eri mu ggwe bw'oba weetaaga mundu eri mu ggwe
Bwoba wetaga kiki kiri mu gwe. Oli in built lwakuba tokimanyi. Najja jjo ne njogera ku kintu ky'okutwala abaana be balimba abavubuka be balimba mbu babatwale Kenya. Na nfunye report mu bitundu eby'enjawulo naye nfunye report eji mbale waliyo omusajja ayitibwa Jeje. Asula abeera mu kitundu kye bayita Namataala. Akunganya abaana mu bitundu byeyo abavubuka n'abalimba mbuno babatwala Kenya mbu okulya okunywa n'okusula bya bwereere ate buli mwezi ofuna 5,000. Akunganyiza abavubuka mu bitundu by'embaale n'abalimba nti babatwala Kenya bali mu bitundu bye Mubende basima Golodi afatadda. Abaana abavubuka b'embaale namwe bannayuganda mwenna omuntu yena gwowera ng'akugamba mbuno akutwala akupangira ogende Kenya totawaana, bakutwala kusima Golodi wa Sodo muganda wa Museveni. Bali mu operation ya kumalawo bavubuka. Olwekyo kye bawulira ekiwuuma bo babatya, naye mu mulyawo mulowooza temulina kye muli. Okugema abaana mu masomero kukyagendera ddala mu maaso n'okubawa ebiweke. Abazadde sijja kuwa bagamba, naye bwewabawo ekituuka ku mwana wo tokuba ku ssimu yange. Mbu gavumenti ya Museveni ekyagema COVID-19 wabula ne mutwalayo abaana bammwe nammwe ne wakiri gwe omuzadde genda bakugeme, gwe genda bakugeme, gwe genda bakugeme oba ofoofe naye tulekerewo generation ento abaana beesonyiwe. Gwe genda bakugeme bw'oba yagala genda bakugeme. Naye Uganda ento ey'enkya y'omugyesonyiwe. Waliwo essomero ly'aba bano lye ntera okwogerako erya St. Lawrence ly'ekyengera. Waliwo omu ku basomesa baabwe, omusomesa ampadde ennamba z'essimu n'angamba bannange, yamba abaana, yamba abaana, mukubire abantu bano mubagambe batta abaana b'abandi nga bakimanyidde ddala. Waliwo omusomesa omu abadde concerned ku ssomero eryo erya St. Lawrence Kyengera ampadde namba zino ez'essomero, nsaba obeeko woziwandiika mukubire ababano bano bagenda tumalira abaana ate era mubabuulire byonna bye bakola tubimanyi era bajja bisasulira wanudde. Ennamba esokeri 0772 38 39 37 0772 38 39 37. Ennamba endala eri 0702 11 47 84. 0772 11 47 84 z'ennamba z'essomero lya St. Lawrence Kyengera. Abagema abaana ne babawa obutwa, babawadde ebiweke eby'obutwa. Omu ku basomesa akwatiddwako nampa ennamba ezo n'angamba tutaase abaana. So omulimu gw'okutaasa eggwanga gwaffe ffenna, abo abaana baffe ffenna, mutaase abaana nga bwe musobola. Eyo nga nvuddeyo, muwulire ekintu kino okuba mugenda kukiraba nga bwe muwulidde ebirala byonna. Alien skin, mu
Museveni ne Alien Skin bali mu kukukuta muwulira ebintu Alien Skin byatera okwogera nti mu December agenda kuumula music si byakusaaga bali mu kuteekerateeka Alien Skin bo bamanyi waliyo okulonda 2026 bateekateeka Museveni ateekateeka Alien Skin okumutaasa ku bavubuka ku ghetto ne ku internet ebintu bisatu abavubuka ghetto internet okubida ibatinga okubijja ku mulamwa ogwenkyukakyuka yatuteyo batuteyo ebiwandiiko academic papers za Alien Skin okutandika okumukolera ku process zonna ez'okuyingira ebyobufuzi era betegereza nnyo enzija His Excellency gye yajjamu era batunuulira obutambi bwe enzija gye yajjamu bye yakola kyovula bane Fangoni Forest yafulumiza bendera flaga era ni Alien Skin bagenda mukwatiranga flaga ya Fangoni ate neyeggwanga nga His Excellency bwe yajja ebintu ebyasika abantu n'ebirala tebamanyi nti obulumi bwaffe bwe bwamutwegasaako wabula iyo Museveni alowooza mbu Dennis Tito bwe yaddanga wali nakwata fulaga olwo ne mutabani wa Katongole najja nedda sebo fulaga si ye yantwala nedda ekyansi jamwe naali mu bulumi ne mmanya nti Mukama atuteereddewo ekkubo eddala so Alien Skin yawaddeyo ebiwandiiko bye academic papers ze bali mu kumuteekateeka bulungi sawa yonna mugenda kumuwulira mu politics okutaasa Museveni ku ghetto ojjukira luli olaba yakola apiru ewa Buchamani ne wafulufiga yadduka ku luli n'akola apiru ewa Buchamani nga bamugamba oyoyoyo kati so ku luno awulira nga yafunye omuntu omutuufu which is Alien Skin ebintu bya Alien Skin ze nasooka byogera wano ku internet bwe mba njogedde ekintu mba nkikakasa mpoma satellite tenjokesangako kati mujja bitemayo.